أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقوتي لانا نانجن قوتي لان نفسي عندي ميمانيزو كسارة فرضة namuzigattako sunna kubanga sunna nabi sallama yatuzikubiriza n'agamba omuntu bw'aziyitiriza atuuka ekiseera n'afuuka mukwano gwa Allah nnyo to the extent nti afuuka okutuukwe kwawuliza omukono gwe gwakwasa okugulu kwatambuza sunna ezo zikufuula omuganzi kifaanaganako nti oli bw'aba yaku alina kyakubanja n'omwongeramuuko essanyu lyeyongera. Kale tufube nnyo okusaala farada tuzigatteko sunna. Twakomako aya ki yakubiri surat Fatir. A'udhu billahi minash shaitaanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Essuula eno egamba nti ya ayyuhannaasu, abange mu abantu, buli ayitibwa muntu omulanga ogwo gumukwatako singa abadde mwenkanya yayitabye nti gusinze sebo labbaik, manye buli mukulu ayina enjitaba gye bamuyitabamu. Kabaka tebamuyitaba wanji. Allah naga yayo alinansu noga wanji sebo ayina special answer. Kabaka tugamba kutya gusinze labbaik udhkuru, mujukire abantu wano beyali ayita abaali bayingiramu oluyingira olusookera ddala be bantu b'e Makka mu kiseera ekyabanye nabbi sallallahu alaihi wasallam, abantu b'e Madina naffe fenna kitubuna. Udhkuru, mujjukire ni'matallahi alaikum, ekyengera Allah ekyengera ki Allah kyabawadde kyabasizzaako kyengera ky'olowooza mbudde obwo ekyengera busiraamu. Abantu b'e Makka nga mubadde bubi, mutambula ku Kaaba nga musinza bwereere, musinza bibajje, munoonya Katonda, mumuwa manta ababuze. Mujjukire ekyengera kye tubaleetedde. Kyengera ki? Busira. Wallahi kyengera ekikuyigiriza okuva mu ttooyi, butya bw'osenya amannyo, butya bw'otuula mu bantu, nkolaganayo ne bantu banno, nkolaganayo ne Allah wo. Obusiraamu nga bwatukubiriza buli kantu, ne butuyigiriza okunaaba, bw'oba ogenda mu bantu naaba, bw'oba ogenda eri Allah naaba. Kyengera, mujjukire ekyengera kye tuleese gye muli bantu mmwe. Era bwe yali nga nabbi amaliriza ng'afundikira obusiraamu, aya egamba etya, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Ekyengera Allah kye yabawa bwe tuba tusoma waraditu lakum lislama dina, tugamba bulijjo wakafa biha minanne. Ebyengera bingi naye busiraamu amala. Bayinza kuwa emmotoka n'ova mu busiraamu, tekisoboka bw'oba obutegedde. Kimala okuba omusiraamu. Mujjukire ekyengera ekyo Allah kyabaleetedde, tumwebaza olw'ekyengera busiraamu. Alhamdulillah ala ni'matil islam. Kuba yatugamba nti diini mu nsi mwezirine inna ddiina inda llahi, eddiini egenda okutegeerebwa nti Allah yajja amanyi al islam. Waman yabtaghi ghayra alislami diinan falan yuqbala. Gwe weesiimye ekyengera ekyo, gwakirimu weesiimye, kyenyumiririzeemu. Abuuza, hal min khaliqin, muyinayo omutonzi ghayru llahi atali Allah yarzukukum min assamaa'i, abagabira okuva mu bbanga awo enkuba, musana, mpewo, muyinayo atali Allah gwe mumanyi nti yakola ku bintu ebyo? Wal ardi, n'abawa rizuki okuva mu ttaka atali Allah mumumanyiyo? Bantu mmwe, ayita buli kiyitibwa muntu si musiraamu, kubanga omusiraamu n'atali musiraamu bonna bakozesa enkuba, bakozesa enjuba, bakozesa omwezi, bakozesa empewo. Olwaleero tuli ku airtime, tukozesa empewo eyo kati n'okusinga olukalu. Osanga n'atalina gaali ng'alina essimu,
nateka kwa sendi na yogira mumpeo, nateka kwa TV, nateka kwa kalidi yoke, nempeo, nemba kwa lile banga, nemba kwa lile abichimu, waiya wa gabi lila, atari Allah, okuva mutaka, bimera bimera, nibito jira netulia, nibisolo netulunda, netulima, masamba na masamba, nilabu msaji alimye samba ya chai, vakuno neyo, kuteka yogu tesi, muti kwa muogo muti, nibayi wake emere, noteka yoru lagala, nebayi wako, noteka yaka mwonde kamu, nebateka ko, noteka yomuzo, nebasako. Katina abala, nosanga ba omogora, mpomo gore, nasi maga injanga walietanda. Na pokiyo pokisi nibiti kani watu wala. Rizk, musenyo, rizk, metafuaji, mrizk. Fawanako hivyo tukozesa. Government nekanti, okuva kufuti kumi na tano. Batu gama anti muna Uganda wanawazungu nga batu fuga. Tukirizi wa kusima toi, esoka futi meka. Kumi na tano kile haram ilaka yumba ake manju nebaka ita kumi na tano duwachi kubaba achi la yumba kukumi na tano mwandi kwa kugoro di mwandi funa magezi agwa kwa kumi na tano please toilet tesuka o dama zukura yubi bifuruja bifuruja tibieta kani nazi machine ngeri wabu katibali rubali basima goldi wankumbi bata kuna kumutra kuzi tupwala teka mkalai ndoze erubaiti basi matoi kusuka satu nanti aliye ali kunguru wali waba gabili ya goro diyo Allah ya mkori rani nte mbuzi binebiyara isi raisi musenyu mayinja buroka ya visa kumpimpi binebiye mbeye nyo nabiteka wala vyo nabi afi mafuta gafi goro di wafi siriva wafi obongo mumuja uti tunabufuna katulindaba ana wafi wali kula bali bisokora katulieke vye nyanje vili kunguru tuige asoro govensoro wali ya munda asoro govensoro ya munga nti ingabi yoyo yange izetio kuwe kese msipanja changa wejikowe wimuko ira munu wajitandikira ajikwata ya wa tuenza kani nazena yoyo ya suze wano nyeze nkoi tutandika ancha wajitandikira kwa ya wwe hii nga ya tugabili vye nyanja mpeo wichi aka ujari atali Allah anseriji ya tuise na ngatuwita kutubuza mjukire chengira abangi mwina ya tali Allah kolebio wabanga tali yo la ilaha illa huwa tiria sani de kusinzi buo kujako oyo kemusinzi evira la oyo wemuga mchikiriza jevye nyanja kurukalu mbanga vyo na mwikoze sa ngabivye kemusinzi atali oyo fedatu chikiriza anti Allah ya vikola na yeye unyanaga fa anna tu ufakunu duwachi mutagala tagala duwachi mubisibwa nimupa kumulamwa duwachi mujibwa kumulamwa mulo uzani hatu ija kumulamwa shaitan ngeita mubakade bafe yabamatiza neba kusendo uoza ezitali ntufu duwachi mubisibwa mulio muko zeso ubongo uo buja kutusa kutegira ebili mumazi, ebili mubanga, ebili kurukaru, ubyo nabi ya muntu mchikirizanti ye oyasanyo kusinzi wa nechi neu nisawati baba ugula ni mutasobula kwero uoleza abantu waba singo obunje chiba lete de kiba okutakala takala kiba kala kwero uoleza he ayaka nyo kwesigama kubamu soka unga roza bategera nyo kusinga ye songe chaye taba nabi kurwani santegera ezezali we nchamu bakati bafizi wali wakulachi kulipe naba nangu Allah agambi enti wa inyo kazibuka kwebana akulimbisa abantu wabo kubanga chimanyi wajia kumulimbisa anige wakamba banya wana mulimbisa abe Makka wali nabo bebali uda wabe Makka yemwe katindi Makka abe Makka yemwe mbisoma nga njogera na abe Makka mwabakura ishi mwe ojja kubabuuza ekibuuzo kiricho babuuziza tibujjukire busiraamu azze okubuuza ake nziro bakadde bamwejje babateeka mu bwongo ne mugaana okwerowooleza ebintu ebiri obvious nyanja mugiraba bwongo obwo lowooza subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala alo musajja gwatunyumiza mu surati albaqara au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi llah baada mautiha omusajja yakoze obwongo nasanga ekyalo nga mityana nga kyafuuka amatongo nakandi Allah yadda azzaawo
bara alibaza wati abataka abafa abaza ira wano akala aliku safari aina boda ye ya ngamia asibye obujibwe ntanda emmere ye aliku ngamia ya atambula fa amatahu Allah Allah nakolaki anta yagala ajimu practically ajja kozesa obwongo bwe Allah namutta yamutte emyaka emeka miata amin emyaka kikumi Allah emyaka kikumi tekirabamu namuzazikaawo question yali age yamala edakiika mmeka question ne ansi genda myaka mmeka kikumi namugamba ekibuuzo ky'obuuziza okukitegeera obulungi kikwetaagisa emyaka kikumi ng'oli mufu ne bamwebasa awo naafu summa ahya ng'ekikumi bwe kyaggwa Allah n'akola ki n'amubuuza kam labista webadde webasaawo omazeewo bbanga ki namugamba labistu yauman au baadu yauman bwe yatunula bweti yafanga ku ssaawa za kumakyawo n'agamba nti n'azuukira ku ssaawa nga zaalweggulawo kwa asfiri n'agamba nti okay mumbala ennyangu tuyinza okutubalanga olunaku katulubalenga oluki olunaku lwaki akozesa obwongo bwe okutegeera ebbanga lyamazaawo atunula ku wanjuba okusinziira we neebakidde eggulo yabita lwaggulo na wano approximately lunaku ewe oba okiyise baadu yawo mukowaliwo tebunnaziba ate nafudde tebunnagira ki Allah namugamba nti olimba w'obadde awo omazeewo emyaka kikumi naye ekibuuzo kyo tukyakirina ku memory card ogenda fanzur ila imari fanzur ila sharabika ayagamedya fanzur ila taamika wa sharabik ansa yinu gyotubuuza nti tunuulira obuugi bwo n'akatogoko lam yatasanna tebinakola ki tebinagaga sina muli owala kyekintu okuva bweba mmere ebeegaze omuntu bw'abanga avudde ku layini latakhudhuhu sina agira mukano n'emmere bwegira mukano eba evudde mu layini agira mukano Allah akutaka ina muswatu Muhammad yagamba nti mujjana muli maun ghairu asin amazzi agata tegava mu byantu bagasiikuusa yatusanna kikitegeeza obuugi tebukyali nnomo n'akatogo tekannagaga emyaka kikumi akatogo kalinga akali muki kikannagaga Allah amugaye emyaka kikumi tunulira ansa tuliko ansa questioning tunulira obuugi wanzur ila himarika naye tunulira ensolo kuwaayo tudde yenga yonna yakolaki byaseesebuka myaka kikumi yali efaana kwaliko eddiba nga magumba meereere ate n'emyaka ekikumi gaali badde gaweddewo naye Allah yagateekamu obuyinza n'amukuumira flame skeleton n'agimukuumira kubanga yegenda okubeerako omulimu n'amugamba nti tunuulira amagumba kaifa nunshidhuha nge gye tugenda okugayimiriza anushuz kitegeera okuyimiriza ekintu kiwala almaratu nashiza omukyala singa aba akuyimiriddemu nga luli gwe obadde oyimirira n'okuba naye kati kasita akuyimirirako bagani omukazi akaayi tugenda kayimiriza amagumba skeleton eyimirire olaye bwe tugenda kaifa nunshidha summa naksuha lahma olaye bwe tugenda okwambazaako alkiswa kwambaza naksuha lahma tugenda kwambazaako enyama omusajja bwe amala okulaba obuugi bulamu ensolo yafa ensolo n'obuugi ki ekyalibadde kiggwawo amangu banoonya omusajja akozesa obwongo tuli ku kigambo kukozesa bwongo obwo obwongo bwo busobola okuyamba mosikaze za Allah abuuza afala taakiluuna gwe tosobola kuba na magezi gago kati nze nkata bwe namanya nti obwongo babugudde buli muntu ateeka obukozesa nze natandika okukozesa obwongo bwange okutandika okupinga ebimu ku byabakadde bange kyebwono tuli mu sizoni ya nsenene tezitandise okubaluka oyeddira ensenene bwazirya mwenna mu Buganda omuziro ogwo bwogulya medi okolaki obutuka wenna n'obanga abalongo gwe bakoze eki kaakati Allah kasita yatukkiriza okulowooza ne ŋŋa nti ekyo kya bujeganza asomye ku ddiini nkigobye natandise okulyako kati buno obusookerwako eyawula etya ensenene ensiike hajisa akasenjobereke kumuba eidde ku nkata ebutule
obwongo ensenene bwereso bwo ensenene kuba n'obwongo obwo ebensinzo okutegeera kyesinza kukkiriza nze ensenene nsika agisaaka Allah mukozesa obwongo bubayamba okutuuka eri awe ebimukozesa obwongo bwo bakuwadde yirizi nti kyekyo ekukoleki alhirz kitegeeza okukolaki muluwarabu kitegeeza alhirz okukuuma bakuwadde yirizi ekkuume era buli gwe bawayirizi kiba kitegeeza bamuwadde ekintu ekimukuuma bekaba amagye special force kati mwena mujjudde yirizi mu biwato ennene entone ziringa enkwa ziringa embalabala mulimu omuntu bwobwongo bwo nabaka omukyala baali banziba nandeeterewa najjanga nti haji nti ekizibu kyoyina oyina eddiini nyingi nebadde ngerakuba eddagala ti nyina omusawo bwosimba ekicupa mu buli nsonda balaba kibireewuwo nze nkata obwongo bwange ne mugamba nze kikole ekyo ndye kabakubbe mashaala naye mwe mulina amacupa kati mwina gali misingi mwina gali waggulu mwina musomba byuma musomba byuma kyeka ekyo kibagikozesa dda Allah agambye nti wa iyo kadhibuka bwe banaalimbisa byolese fakad kudhibat rusulun min qablik si gw'osoose ababaka baffe abaakusooka mulimu guno bazze balimbisibwa nga buli kibasomesa be bakisomesa bakiraba ng'ekipya wa ila llahi turjau al umur naye allah yewazzibwa ensonga zonna byonna ebikutte bizze eri allah eri allah ensonga zonna ezikwatagana n'ebitonde zirina kuzzibwa gyali wano ku dduniya ziteeka eri allah bwe tunaava ku dduniya zijja kudda gyali bakunnyonnyole bamalayika abatukolako ensonga zaffe baziripootinga eryani master secretary eri yasadde elfajir yasadde edhuhuri yasadde zonna ensonga zaffe yayogedde bw'ati yakoze bw'ati lwaki batuwandiikako ebintu kuba abajja bizza eri mukama waffe atunule mu ripooti zaffe basinzire ku ripooti zaffe batuteeke we tujja ng'omuzadde bwatwala omwana ku ssomero ne batunulira ripooti ye ne bagamba omwana ono sayansi zajja zisobola ki kusinziira ku makisi ze tulaba ajja kusobola ati kati abasinga obungi musaba jjana firdaus naye okusinziira ku ripoota yo oli agabe ebifo mu jjana agaba jama firdaus tojja kugisobola tegendwa mu bantu balinga mmwe mwasalanga nga bimuzina n'endongo firdaus tegenda mu bandongo okiwulidde sheikh ti wano batulaze endongo ku pate wajjamu ekooti n'ogyesiba nga bakubye engoma boogedde ku muziro gwo n'ofuuwa n'enkumi ttaano omuyimbi sheikh kyakituufu esebo nakikola oyagala firdaus nangivuddemu ogenze mu polotis abiri ku abiri nzikiriza firdaus tebirwamu bantu modula eyo mwina ebintu byemusaba naye ng'olaba omala budde nze nkata nyina biriifu zange zanjawulo munansonyi ebimu si qurani byange mugenda musoma edduwa z'abafune musetinga ebitamiivu ku kyalo nga abiri ne mwabiziika mubimanyi nti bitamiivu biina n'amasabo kakale olw'okuba omusajja abaana be bagaggalagala nti haji gundi alfatiha lahu naye mumuwe alfatiha naye nga naawe amusabira wali omumanyi nga tayinza kukolaki alfatiha bwoba ogyagala gyetegekere va kuno ng'otegese naye wali okuli abasabo abaganda mu ggwanga wafiira mu ssabo alfatiha lahu ejintu nazanyira muzanyire ebyo ya yohannaasu abange mmwe abantu tanayita kubakkiriza wano bizingiramu omusiraamu natali musiraamu inna wa'ada llahi haqqun endagaano ya allah yaki ndagaano ki gye mulowooza endagaano za allah nyingi naye kazitandikire okutandika ozitegeera obulungi kufa lwofa lyotandika okukola ki endagaano ya allah ya mazima gye tulaga waliyo emikolo emirala gyegiri lugendo lupya nakutegeeza juuzi nti omusajja yatunga akatabo ke naatugamba nti ensi zino ziri nyingi process tutambula butambuzi ali mu lubuto alina bwalaba ensi ate naaja enjoyi nga nemunyumira ali ebweru w'olubuto ffe tulaba wano wamala ne batatuwajjana abali mu kabuli wali abaga nti alhamdulillah wano wamala nga tuvudde mu kabuli buli bulamu bwine embeera yaabwo naye obwongo bwaffe bugaziwa okusinziira ku stage mwoli ebiri mu kabuli tetubimanyi omwana ali mu lubuto
bumubuli lebili eno aize bitegera chika mubuli ziganya nchu wai eno waliyo mbuli lebili eyo ante eno waliyo konti mine nye nja ulo nebili eno haa otani kutu mugamu chienoji waliyo chwa iti njuba chifana na chitia chilinga haa katumukwila chifana nchaji hili chapati jajaji la vieko munyo nyuru utia bajita njuba na yeti se olimala kujastina kwenye mkupuli la necha kumuliro ee bachikumisa achi sipe tuchikuma wa chikuma chokone chitambula ni chigenda buliru naku wabandi kechosa kati yaka mwenye nyola kasori umuka afana nachi alimu lukutu tajanga kwa kasori afana nachi ama nyataka uli langana kwa fene kasori chapati bigazi obu udikida tabi uli langana kwa ngamu ina biji ebyo njogedde ko bogezi ntigde kuzibiriza budde bali enjuba ndo wakazi mazzi gato nyabanji gakurukusa n'ebintu botagadduka agiga panagatya ayinzo gategira basi kakati nafsu wano gwetuli gwetuli ziganya n'abafa nga bali mujjana batukubira simu salamu alaykum muzei muli mutye gyetuli aha tubulire ebyeyo biri biti abiringa byeno atandika bifanakana waliye bintu eno ki aa Allah bibatu aishi marugandu wali wala mitayirin waliye nyama zebi nyonyi gotegera kinyonyi kiche baga ubongo bubu manyi nkoko chocho kake kinyonyi kiribwa munsi kati agandi nyama yebyo nyigeri ne waliye byo bimutalabanga keyo bifana na bitya omufosinga akubuli ekinyonyi bwe kikola ki be kifana na ngo wo mulubuto wa forcing agandi njuye eliyetya ogena mugandi linga chapati nene chapati jo mugata kola ki kakai nori akanti inyo yoyo jiri bilinga teko kombata haa mukanda wa itinyonye chimu chenka norusozi nakaima chine mitwe munana nama kurungaka gongoro na yenga mawambu obo cha chikeja cha gamba itinyonye chiri tai wachikuro mbojela ata kufurumiza chavaka na yegu mikiriza sija kumarida kwa muliro kusimu yo kie olibiraba abantu kati wali abakazi jebali na yesibi haa waulabye ku mukazi nga bwatambula olaba obusomyo munyama eno ku kyalinga amasanyalaze nti hasimanyi ne gubera mukumikiriza nafe twakumikiriza inshallah salamu alaikum kubalaba omumalira ebiseera Allah agaye fiha ma la ainu raat nabbi agaye nti eriyo amaaso gammwe bye gatalabangako naye jasi bakubulyako obubuulizi ku bino by'omanyi osobole okusikirizibwa naye nga byanjawulo oba tulife n'osiramu agambye nti endagaano ya Allah byabalaganyisa waliyo emigga egy'ebyokunywa waliyo ebinyonyi ebinyonyi waliyo ebyennyanja waliyo ebibala naye ate sibye bino wabula akubulyako obubuulizi olw'okuba obwongo bwo bumanyi bino osobole okusikirizibwa kolozi omuyembe gw'omujjano gwa koona bwenkana buno obubalira kuno ku musenyu waffe singa omusajja aga nti koona ti omuti gumu ettabi likoma e Nairobi oba okyalina omuti gwe mu bwongo obwo guba gukyalimu ensi ebeeramu omuti nga ettabi likoma e Nairobi eba yeefaanana etya n'agambye nti endagaano za Allah bye yabategekera byemulwali mulowoozezza wala khatara ala qalbi basharin ku mutima gw'omuntu tabirowoozanganako byonna gyebiri kufa mutufu minzani haku walowe basoma mtarakaini wana aljannata haku wana nara haku wana sirata haku wa mizana haku haku nifuka haku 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 biyona haku biyaye kujia kuhile chabaka antibasibu falata kurannakumu alhayatu dunia ubulamu bwensi tebukusiri wazanga ubulamu bwensi tebubasiri wazanga ni mtu kwa kuroza temuja genda kusanga ndagaano za Allah ezo ye nabye tuze tunyumia hakun hakun nisite kusiri wazanga nubira unga kuguma nyinti hatichi libaji uyepimile kuba genza haba nini walaba ku Saddam Saddam wafa ngoleta kamia wangato ngoleta nkata Gaddafi afwa uyumia hajika gwa hajika gwa wanyo mubika ibanda radio ye yibanda yasomye haji kagwa yafundi kisoboka oba haji saaka imusoka imayuge
radio yayo nti bamubise nyo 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 radio zonaza neema yukitu wamu ide wambika bakubiku kule yuji tenabu diyo mwai na wako ma esite kusiri wazo jagenda hey wala ya kurranakum billahi lgharur tabasiri waza nabajaku ya Allah oyo stani asiri waza abantu stani asiri abantu everyone nabasiri waza nabala kanti wanusiwa akuvwa nabala kanti bajaku wira wanu tabakayaza stani musoke mujumbiri Allah ya yagala musoke mutuke masoke inga asimi insite kugayaza insite chari mwaka lungi abakazi batandise tukuba walwa ateredde wanu wasinga kunyigana abalinganze ku TV naku zino batulaze ku munaku zino zitudde katula bagana omusikazi yasse ne muganzi we basse mukazi yasse ba mwamulabye na muzika wa entana ne bagisima wansi we kitanda nakana nakole kakibwa haula wala kwatu baba debe ita mami na daddy mami ya si daddy chani chito chicha reportings chati ya mima kemaka mama ya si tata na muzika wansi we kitanda no musajja Allah bagambi bakazi bamwe adubu ndaku mbadui fahatharuhu mubewali nabateka kaka pande ndaka amasanyalazi umeme iteka kumuti atari abakazi baba wandise ka atari muka sangude umu wandise o mami yeteka kwa wansi denja enimi zisoburo atama nya atari afegire denja Allah abakazi bonna abateka kaka pande kalimu nyukuta miufu adubu la bahda ho ho mubaddu kebali kaka pande ebintu mubisangude ko ne muandika mulanje njeru ni mami mami ya siddadi kumukazi mukuri ko distance sibantu abatoza gambi nti nzemba koze ti mumuli basajje nzemba mani nimba kwa bawadde badui jo kamwe mukifudde byakolaje amusi Allah ga intistani sanda ya gani ya kutuda kadi ya yega ngaji kaza kaya kumzi chichi seva deki tufuki deki zivu kakati ya yase baba amukute stani ya mazo muamuka mwagena muslim ya kemeka kila ipu achaji libe stani chabaka yaza apisi baby wanyi na akura ganti voto ono novera nono mwagenda kuwanga ala mirembe atende baku sibe mirembe ne mirembe Allah agamenti inna shaitana mazima siwaita stani kimumwese mbeliza ila niye unyaka tibana haba iluminati haba simbeza stani mubifuba ni wako pamu Allah kimumwese mbeliza ye lakum aduun jemuli taba anga mkwano kwa mwe adui fatakidhuhu aduwan namwe mumufule chi adui kimumukwana iluminati mbwa kuwese nji tuwe mkwana biagero kula jira zisiri angala muna akamu gena weba kikumuwalawo genemu pari ya menti kimamu ya kwe mpi kakati bali mkalulu bako labu lichikacha haramu tebaba kubasawa baganda bali bize kibacho ya gana kora kumu weba nuba kakatale kange wakula kubabururu mwebe bala giro kora mbururu kibaji ya bisobola amana bisobola hijab baswari msaji yeba kakumuwalawi mirungi musamu anonya gira mwana ya wabu juli zikutibi MP atuteste zo ya inzo gani kisiaga kisiaga yee ataka noku segandi but we kwe sente we stani mumufuli adui innama yadiru stani akola da'wa ngako ula hizba hupate ye echibine chiche stani aina grupu yeye ajiko ula liyakunu basobole ncho kubera mina ashabi sa'ir mubachi mubagendo kuingiro mwilo sa'ir stani yo gurupu yayo ijuwala wala ijuktuwala wa sa'ir fukano tuba ita mjimu sumi tujuka nyishitabu cha Allah chitu tuwala wa la janna stani baita mje kugomboro la mulayobe tukunama ni mge na kugomboro mwana na haba kunamira ni mfayonga mwena mutma inin mwana mwenye kunamui nyimba zizi nyuma alladhina kafaru abata kilize
Muhammad byarese nibalemera kubye nono ngabikona kana nebya fe lahum adhabun shadidun nyenda kubakola ki okubawa ekibonerezo sinzigu Allah chaise sinzigu kibajifana kije tukisobola kya shadidu tumusobola ne adhabu yokata tukisobola ne ate wateka ko shadidu abana wakanye ebya Allah agambye obwenzi sibwagala oganda yeseka mutusasi wallahi mumaliga tusasi edda mu abakazi bamwe basanirizanga bisanirizo bya miti ne bokyesa byuma seka abaana basunsula oluviiri ebimu mu bitusasire ku lwa Allah eti naye nga agambye nti amenye etteeka alinde kibooko gy'atajja kusobola ddala tukisobola mwana myaka wala kebakutte omupasita ke yakutteme katunula kakwasa n'ekisabambi ku TV pasita yakutaka wala n'akasiiga sirimu oli enkola enkadde kubene mpiri muku rahma naam sitaani batuganye okumuwuliriza naye sitaani ate yatuyita mu bike mu bingi basiraamu atuyita mu nsimbi yatuyita mu bakyala natuyita mu bitiibwa n'ebirala waleero abasomye ku mawulire mulabye nga olwo sheikh waffe yewangulidde mama fina kya mukulu ate si mukulu wa bulijjo nga bano baze mu batabuliigi first class abasooka mu butabuliigi abookya agambye nti singa abadde muvubi abasiraamu temwalinyiize ono yakulira abasawo abaganda mu Uganda abasawo abaganda be basamize sijo yenna abasamizi naye ekyo temukitunula nga nsonga tujaga tumukwata ki mpola mpola obusiraamu bwafunye bweba muvubi yaleese eriwuuta ki mwemutemeeteme buki Allah olabye raabu abuluda yagamba nti innal muhibba anil udhari fi samami nti omuntu raabu bwe mulinnya anil udhari wabeera wabo mulabula bundi gwe fi samami abeera summu amatuga kola ki love is blind sibagamba kati atali sokuleta mama fina alinga obuuma bu si kibi teyakoze ekibi singa omukyala yalangiridde nti nkoze eki nsiraamu si n'obusawo buvuddemu kati musabire Allah amusaasire empuuta ye egatte umma innal muhibba anil udhari fi samam agamba alladhina kafaru abatakkiriza lahum adhabun shadidun baina ekibonerezo ki walladhina amanu naye abana aba abakkiriza bajja kubaawo abana akukkiriza wa amiru salihaati ne bakola bye twagala ebirungi lahum maghfira obuli babuyitidde bali bakola ki bali basonyiwa oluvannyuma wa ajrun kabirun ate babawe empeera ennene bali bagenda kufuna adhabun shadidun bano bafune ajrun kabiru saba Allah tuteeke mubali sonyiwa tuteeke mujjana inshaallah Allah abuuza abantu mmwe ye afaman zuyina lahu abaffe omuntu eyawundirwa suu amalihi emirimu gye nga mibi naye faraahu hasana sitaani n'egimuwundira n'egimulaga nti miki mwana wattu sitaani ekulaga ekibi n'ekisiiga nti kyekirungi sitaani ekukyayisa mukazi wo nekulaga mukamirirwana nti ye mirungi sitaani ekulaga nti by'olina si birungi oteekwa okunaayizaayo ebirala nga gwe obubbi ebukufuulidde nti woofulira amangu omulimu omubi sitaani egukuteerako ebimuli neguwunda mwana wattu naawe negukuwundira n'olabanga omulungi n'ogulemeramu yanze ky'obulaba mu Uganda siyinza kwewunya babba ssente baminisita baani siyinza kyewunya nga nze lwaki suu amali ekintu ekyo bakisomesa obubbi babusomesa mu ssomero subject babusomesa batyo omwana bw'atuuka ku P7 headmaster n'ayita abazadde nabakamwakala abaana bayite abalina amasomero tiye bayita batya kikubasomesa nuli ajali okusomesa twamaze naye kati tuli ku kibu mwakala bayite kakati omwana ne bamukolera ebibuuzo nga babbye ebibbe nagamba nti otyo okuba successful mu nsi tekwa kubba nibituuka ku 4 mwakala bagende tiye
kusoma nti bulira tuwakula pizi mini ya nalimu yupi i tuwapuwa kolo uvi kusiria 6 chechimu university chechimu omuntu gweba kugude mubu binga wina mu certificate enungi zityo mwisho mkwasa omulimu nilika nika wadeja kubuja bandu kwa maba ababa kwa mwanike mikoro nga wali msumiru funa haba iti libu mubu bineson mkwano kwa angomu mkaka ya nyumiza ino mwana msumiru erie bay mchivuka hao mwana aliku 6 ni baba yita ni baba gamba abazadde tii uyakalo kuona sente za university siya uvijugira tubitigira wana oba bile buli mtu mchifoche mchi njivulimi tulumanyi chifuja nyoku bata wanya milioni milioni ni mwavuze wa sasura ndi hato nizo kutasasura bagenda kuonya semisitemu ya seneme kati omwana asomye mu ngeri eyo ngalimu somero lya bei incha ya agenda okubeera ki minister aha agenda kuba musawo mutume engoye za abasirikale tuwauli yako wano omuntu gwe batume engoye za abasirikale naleete nga toka za kuguru kumu bazi muguza batya endala nzirugavu endala myufu mwambale de batume bweru batuleetera ki bakulu ate kati mutunule abayunula bakobya abayunula bakobya abakozi bano runana kanana abakozi kanana nga bakola bulungi oluguudo lwe bakoze nga lulina garanti ya myaka abiri mu wiiki bbiri kuba lufudde oyaba yataddemu seminti live yegwanga ate olulimi lwo tewali atalumanyi fenna tulumanyi wali abbira mu kifo bwe kiba kinene oba kinene bwe kiba kitono obbira mu butono obwo era nze ngenda ne nfuna okutya edde nsomesa abaana abo ku makya tumaze faje ne mbaga nti Allah bwe kali mutanda nga tannaba kubeerako kyatubuuza mu bbaliro n'agamba tenti eri eriko ekigambo assariku wassarika omubbi omukazi n'omubbi omusajja mutuule mweri nga sinaba kubala byonna swala ababbi mudde wali mu lujja temugenda kusigala munu weebuuze wabbako nina obukaka kundi mwenna mwabba atabba nga kawanike ku mukono nga nswazi mbulyo atubuuza Allah ti ogamba ababba ebinene oba ebitono nti buliayi gwe bayi mubbi ogenda okulaba abakulu babatwale abateeka bamufuti bapulezidenti kuba nti Allah sooka obala ebirala naye kino fena tugweredde eno mulujja temugenda kusiga kujjako bannabbi bannabbi betugenda okuleka kati aba Allah abuze bannabbi temwasomesa ku topiki yababbi nti wallahi twasomesa obubbi baabo babuuzo oba tebawulira ku kyababbi temunangonde obubbi buli halamu wala tuzaku anfusaku muleke kwetukuza nti nze sibbanga wallahi nyina omukakafu ndi buli atudde wano mubbi okuva ku mufuti okutuuka ku mwaziinyi eri erubaali bonna babbi kakati bw'obanga olangira munno obubbi n'omusongamu olugalo bwoti zinesatu ziba zitunudde mu ggwe luno lwasahadu kasonsonga bwoti ngoma nti esatu zizo ukati oli yabba gumu abajulizi baba teri atabbangako n'atanabba ayina enniya ebba kyabba kyekikyamubuze emmotoka egwa abantu ne bafa mirambo ne mubajjamu essimu mba muzitwala tugenda kukubira abantu baabwe yona essimu yo ngitutte naye omuntu yaafudde salaamu aleikum olwoguze ayo baga nti bannaabe omusajja yadde n'essente ze azinone ewange obwo tebuba bubbi abaana mubaweerera sukulu fiizi temuziwaayo tebuba bubbi waliwo obubbi obwafuuka empisa eya bulijjo si bwe tukubanja sente zaffe ku ssomero omwana omwaka akumazeeko sheekh nyina mutwala naye nja kubalaba obubbi oba tobbi era mwe abaseeka bagamba nti abanja ono alabeseeka nkata amabanja ngenda gakola nti aga sukulu fiizi abaana bo batambula butambuzi amasomero gonna mu tawuni bagamanyi buli kyamu agisomera walala tenze ogamba musajja oyo mugezi oyo aba omugezi Allah abuuze omuntu sitaani gwewundidde emirimu gye neemulaga nti mirungi omuntu oyo aba feya fa inna allaha yudillu man yasha Allah abuuza gwayagala wayahdi man yasha naalungamya
Allah iki kintu kikulu kiyisa kuliso tuzaala abaana nga bonna oyagala babeere omuvubuka nga wakazaala omwana wo oyagala abeera ani lawyer owokubiri doctor owokusatu kansala ate omwana yagaliza omusajja yagaliza omwana wa kansala ku district ebyo bijja bayidawe biri teri abiteeka muniya sebo tumanya nze okwira obuminisita nze okwira obupulezidenti batono nnyo kumwayiza okuzaala omwana agaana omwana oyo njagala abeere imaamu owanike ku mukulu wali ayegomba imaamu ekyo ajijjabuze kati bwali atusse ti nali muweeredde kubeera mufuti kati yatusaaza ku kyalo yatwonoonekako akoda bange babuza akoda mulimu ki bakojja be babuuza kati omuntu abadde wakola kiki takuze omwana yanfaafaaganaku kati asaaza basi asaaza basiraamu nkikiki asaaza basiraamu ku kyalo ate muto we ayayaziina omulala mukinjaje yajjako emitwe nti Allah akusaasire nakugamba abaana Allah mwakyaye ddiini mwagala badokita abalooya kale si kibi naye ffe tuzaala Allah n'agamba fa inna allaha yudillu man yasha muzadde Allah asobola okuuza mba akoze eki omuzadde talina pawa ku mwana omuzadde asobola okubaseeka omwana n'afuuke omudongo wayahdi man yasha naalunga omusajja yinza okuba omutamiivu ate n'azaala baki abantu abalungi obuyinza obulungamya bwani Allah yagamba nabbi innaka la tahdi man ahbabta tobuyina obuyinza obulungamya bw'oyagala walakina allaha yahdi man yasha unaagani man yasha gwayagala gwe yakulungamya n'akulaga eswala nti kintu kikulu tosobola kulya nga tonnasaala tosobola kugumiikiriza swala kuyitako kyebaze Allah yakwagala yahdi man yashau gwayagala amulungamya Nuhu mukazi we yalungama mu famire ya Nuhu yakola dawe emyaka mingi omukazi n'omwana tebalutonda Lut tebalutonda ate wa Firao Asia yayitawo Asia yayitawo ate Firao nga mukyamu kati watanenya seeka naye bannange ti baseeka nze bansobera genola mukasiiko wuli ali ku nsenene naye maama yambadde bulala nze bitaba wange sasa wallahi wange tabira kituufu tali wuwo ali wange nze muyina Mungu yampooyo mukanuhu bach oza nuhu yaita mulaba ya mugoba nuhu lutu yaita mulaba ya mugoba Allah abalekewo nafe tugumireko kyomusajja osobola okubaseeka naye ng'omukazi ya rabbi mukusala endongo ku kyalo bano be bagandi mugobe nti ata nagoba dda yalimirawo gwe ddukawo ndagewa wali omuntu ayinza okugaa nti genda naye bw'otuuka mu luggya ekkubo eriserengeta n'eryambuka n'ogaakati nkwate liriwa ena gandi genda kasasi gwe gusoosa oliddanga luli pikipiki ezijaza ezikuyitako bwe bunga noga nti ziba kuba pikipiki nti nkadde nnyo tezintuusa gomba nakwe areera okomyewo tutigomye agamba kagigali bwe tegaliye kagwa uyo agambye aji omusajja agambye atya ewuwe awagamidde Allah agaye nti wallahu Allah alladhi yowuuyo arsala riyaha tusindikira ki embuyaga embuyaga ezo ziina emigaso tubuusewo agaye fala tadhahab nafsuka omwoyo gwe tegusaanidde kugenda kugwamu alaihim ku bantu abo hasaratin ng'oba nakuwalira nnyo tonakuwala nnyo nze nasalawo oyo abamubuze nesalawo oyo abamukkiriza tonakuwala nabbi yanakuwalanga oluusi bantu n'agenda batatawo omuto n'amugamba nkwegayiridde era agamba la ilaha illa llah musajja n'afa nga tagyogedde n'amugamba nti tolina buyinza bulungamya nze nungamya omwoyo goleka gutulugunya nakusaalirwa kisusse oyo twamutusaalirawo wamuliro laba taata wanabbi omuto bw'agenda mumuliro omwazinyiwe wamwe n'agenda mujjana yekolayi Allah agamba inna allaha alimun Allah manyi bima yasnaun abantu bye bakola wano tukola birungi ng'abantu batulaba naye bye tukola ng'abantu tebatulaba abimanyi musajja omukulu asobola okugyako enkofiira n'ayimirira baada al isha wayimiridde nga waliwo enzikiza nga ira olulimi asobola okwogera naye n'alutya n'atandika kusiya busiya abaali ku bulaadi
Eyo ndoboozi bali kola ddigo limunzikiza. Obogenda kusaala. Kaba kalomozi kabaki. Ayogera njukuta zina yendo nazise. Kasigenda kwogera kati njemye. Aba kola. Allah manyika si kalimuji. Soja mkule kofila jijeko, ekanzo ajistude wa guru, atandi soku. Kuburobozi wensene ni. Aba wala iwake ndo kutula iwake kwaaka ini ndo kama mzee. Abadu gamba. Dayeka bam bam mbiyo toja biso ulo wusimu vengelo ya zine. Usaluwe wa. Allah gani tibitu kulabi mani. Wallahu ladhi Allah yewuyo arsala ya tusindi kila riyaha embuyaga. Mujimu kumigasu jembu yaga fatuthiru sahaba nezi sasanya nezi temate mebile vio nebideno ana sindiki mebile habi sindiki sembu yaga angatevi jude mwa mazizi ama yiti lifuga kwa mukampala nuwala binyanja nge kuruku na kabali mbanga njidala ngagate punya kadeno naba wako natu wala wali mbu yaga nezi temate ma nezi sasafi nga abantu nyo hizo kutula okutuka miaka nga nkaga nga tuweba zangako kuchivuyaka mulimu kwa afikoledi ugo kutusa sanyi zebile na habituwari kasanda na habijeo na habituwari jindi nga zibigenda ubaba ntuweke na habisindika nyonyi Allah agambi enti fasukunahu netulioka tubifukiriza tubituwari nitufukiriza asukuya chitegeza chi ukufukira ugo kunyuesa alhamdulillahi lazi ataamana wa saqana kunyweza saqa wadhi tasqa Musa istisqa salatul istisqa Allah agami yata njibirebio tubituwala netufukirira kunsia mwe ibadde kaze ila baladi mayitin netufukirira kutakiri baddiri kaze nga mayiti buli akaliko kabadde kafudde kasori afudde ebijanjalo bifudde baladi mayit insebadde fudde keta maziga pe embu ya kazijazi walabanya ibile etaka nirinywa hey fa ahyaina bihi al-ardha etaka ya mwene tuliwo obulamu na mazago baada mautiha oluvannyuma lw'okubeera nti buli akaliko kabadde kakoze eki kadhalika nushur eki ekifaananyi mu kijeeyo mukiteeke kukuzuukira nti mujja kufa ate mumeruke ng'ebibala byammwe bye bifa etufukako amazzi ne bimeruka oba akafana nyimu kalabe kayaga otulaka tukwali mwo kubusa busa nditeri kuddayo ayi kifana nyi nakikuwa bimusiga bikala ne bifwe taka ne lifwa mfufu namwe mujukire muri mfufu mujja kutekewa mutaka mugireki mufe naye ebibala biri nto nyesa amazi ibire byange ne bisasanye takalya mwene linywa ilibadde lifudde mwana watu omuddo ne kuddamu ne kusituka asobola okumeza omuddo ogwo pawa ya jirina ya jyo okumeza nammwe temwina njawulo na bimera tunazuukira bano ebya tujja kuzuukira ekifaananyi kyatuwadde ng'abantu kyekyo akitegedde akitegedde atanyegedde man kana yuridu lizza omuntu awulira ng'ayagala bwe mu pi awulira ng'ayagala bwa president awulira ng'ayagala bwa chairman ayagala bwa imam ayina busa bantu man kana yuridu al-izzata guliya naye agala ekiyitibwa ekitiibwa olwo omusajja omukulu baamutulaga avuganya ku bweru si yali amanyi agenda kuyitawo an opposite yagenda okwesanga waliwo abakoze eki bawujja muki muwujje wamulaba yagwa nanzika kiki ayagala bweru si ate amanyi nti banaamuvuganya ye olaba ki akaluki kakoze abantu abantu balwanira bwe mu pyo nali ku bweru si kwafiira agenda kufa abasira mu bwanyi bifi bitigirika ufiro cha kubwa defense bwe cha nubonana ne munno oyo buli wembera ne simba ko chichi nazen an opposite kati ayagala kujja chichi tuli kubwa defense cha lobukanaka sechi bi naye man kana yuridu al-izzata ayagala ekitiibwa falillahi al-izzatu jami'an buli kiyitibwa kitiibwa kinene kitono bya Allah kimu binonya mbasawa abaganda abidda babinonyanga mu lubaale ne babinonya mu masanamu ne babinonya mu biki kimunonya mu misambu ebitiibwa
ebikiba mu bisabani Allah yiwadde n'agamba falillahi al'izzatu jami'an, buli kiyitibwa kitiibwa kyonna kinene kitono kiri eri Allah. Saba Allah yajja okutuusa mu ki naye abantu abaagala ebitiibwa balagawa. N'agamba tumalize aya ilaihi wa Allah yasu'adu alkalimu tayyibun, ebigambo ebirungi birinyisi. Asu'udu kitegeeza okulinnya, almas'ad madala, su'ud su'uda kulinnya, kulinnya ng'ogenda waggulu. Ilaihi wa Allah yasu'adu alkalimu tayyib, buli kigambo ekirungi kirinyisibwayo ne bakitwala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yecho chimaze bakiripotinze yani bakitutinze nange sibamanyi bakai buli kigambo ekirungi bakimulipotingira ne bakirinyisa ne bakitwala jali ani ayogedde jikundi ayogedde bwati. Wal amalu ssalihu, n'emirimu emirungi nga mugikoze yarufauhu, ajisitula nabagamba mugireete jimutuuka. Batugamba olwokuna emirimu gyaffe bagikola ki? Ya Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba, njagala nnyo emirimu gyammwe bagitwala ne bajanjulira weekly, buli wiiki, buli wiiki waliwo abakola bamalayika nga bakola ekisanja kya buli wiiki, ne bajja basaba bana batuwandikako buli lunaku, bo ba buli lunaku beire. Kati bana bakola buli wiiki bajja ku lwokuna ne bagamba mutuwe emirimu gya wiiki emu tugitwale. Nabi yagamba, njagala nnyo emirimu gyange ku lwokuna okusiiba, njagala nnyo bagitwale nga banteeredde munti yasiibye. Ekimu ku bisibisa olwokuna kyekyo, abakola wiikire duty, omulimu gwo wiiki, bamalayika bajja ne basaba bana aba bulijjo tumutuwe ripota ya buli wiiki ne bagitwala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi yagamba, njagala emirimu gyange obagituuse bagirinyise gigende eri wa Allah nga mulimu akagambo yasiibye. Lwaki? Kuba okusiiba mulimu muki munene, mulimu munene. Bakadde baffe bo olwokuna balina omulimu gwe bakolerangamu, kwali mulimu ki? Shehe Yusuf buruda, bagende bateekemu nti yakoze ne buruda gaafukiddeko ewe, eyasiibye ne buruda baasibulukukidde we. Temwasoma ku buruda anti musanze Isilamu maze mubwonoonye ebuluda, abantu bakuŋŋaananga ku buluda ne gakaala. Tetwavanga mu ttamu ne tuzirumba ebusere, tukomawo saawa mwenda ogw'ekiro, tuva ku azikiri kunyeenyamuuko kuba abakadde baffe baatugamba nti kasitalivuga bapa batandika sallallahu ala Muhammad, ako kakwetegeka onyowamak buli mulimu gubaako engeri onyowamakisi waago. Akati abayindi basandika sallallahu ala Muhammad bino ng'omanya era bwe mba mugaleego yanguwa mangu nkikafiyo kakatandise mwangu ye akatannaba kugira mugabule babule bakayita emirundi emeka esatu sallallahu alaihi wasallam n'abadde yeebase n'azuukuka. Kakati kasikyona aliwunyako bapa, kiki ekiddirira? Mwenna kwenyeenya amazambi bote eno bwoti ago galeka wansi, bw'okola oti ago gayiise, ne batuzimisa amazina gagiro tutta. Naye ekyomukisa bulungi physically fit, twavangawo nga tutuyanye bulungi ng'abantu musobola okulya emmere yammwe ne babukala, tukoze exercise aji kagwa tebazigirako. Twalina nakano nze nanyumirwanga nyetirali kati abaatusingangako baulama abasajja bakulu nga banyeenya kano kali ku mutima. Kyemwabirabaku asa nga batulowoozesa ne bamubakali baalinga mu bino era bagenda okulaba bano district cards bote bagira bino ebyo byabaloko bo banyeenya kano kalewenikati obakategeeza byonna bakadde baffe baabitukozesa. Allah asasi bwebuyigirize yaliwo. Allah agambye nti eshali mitebyaisi olugalo olusajja baalufumitanga wano ku mutima, kati zino zinenkazi nezinyenya omutima guno ebyaliwo esa. Agambye nti wal amalu ssalih yarfau, emirimu emirungi gisitulwa eri Allah kubanga Allah mulungi. Ayagala biki? Ebibi tayagala. Ebigambo ebirungi bimutwalirwa, emirimu emirungi eswalayo, swala mulimu mulungi,
tugenda kusala bagenda jirisa kieno yino tujiripoti nze na yajisadde neno yajisadde natika ko sunna na yino yino nakola ne azikari hizo ebitu ya flow reporting ni mukama waffe ulikadde abana bafuba bakole ibibuzo babatirawo beginning midi ne end kane Allah ina weekly bamu reporting ya emirimu chafe jitukoze muwiki emirungi nebigambo bitogedde emirungi oyinambi neke bigenze mufairo yo alhamdulillah wibama alhamdulillah chupache take swala wigwa okoro vuravi vuno okozo muni murungi swala atota demu na chi nebigambo chupache rungi waladhina ya mkuruna sajiati abantu abakole bibi abenyigira munkwezo kole bibi na tiranga babikola mu busilamu muno lahum adhabun shadidu abo tujabba tukombia kushimono rizichi basilamu na yenga enkwe base keterela mundu obuchi obusilamu ebiko wano kunguro balaba anga bibbo na yate munda ebikula kula nyo obusilamu babite mira ketaka agambi nti abo wamakaru ulaika enkwe zaabo huwa yabur zija kolachi kugwa butaka walio tijara talanta entabura uhusu uzu utasobula kusala inkweza abo zijja basala zijja kwa butaka obusilamu bwino okutambula by force oboyagala watu yagala buli woteeka webijinji bobujja kutambula nga bugenda maaso naye enkweza abo abakola enkwe ate tujja kubabonereza ku nkweza abo subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik